plate official otegerere ddala embeera egendera ddala maaso teri kisana kolebwa ne katonda yekka yakola ki kuba ensi eyina president agifuga agitwala yayina okusalawo byonna byonna kitegeera yasalawo okubeera yakola ki yeyatuggala so kiri kuyiye munangawo sirina nyo buyinza awo lwaki temubeera mwenna are you happy with Cameroon's message free entertainment fraternity to be honest sigama munange ndi happy naye sigama munange ndi happy naye si kirungi ate abantu bafe okufa kitegeera abantu bafe okubateeka mu danger fene twagala batute kitegeera naye abanoonyereza baba balaba obulwadde bungi kitegeera it's not good kitegeera it's not good tuba tulina okulinda abantu bakole ki bafune eddagala abantu bagemewe biki ositegeera so that fena kuba abantu bwe batutaate abantu ne bafa era naffe tetujja kuba ki oyinza osanga ate bwe batutaate nze ne nfiira ate mwebyo kitegeera so I think the right time when I went to say, but you have to touch money. The coons are the future of music. The grenade, because my job is to sing. You understand? Over to God, over to God, the fans of the music, and the music, and the music, and the music, and the music. What do you think? Techiri oba na mukufuno bachi like oba nze njagala bwagazi music like it's part of me like I enjoy what I'm doing. Mustegera. Ate mfuna nze nsasula okuva ku internet, YouTube, Spotify, everything. Basasula. Is it enough? Yeah. It's not enough. Naye nga at least I get some. So okusinga obutafunira ddala. Yes sir. Can make zisobola okusustaining until kuba tulirizingira. Yeah, nze siri bubi ge mazima. Yeah, sijaga mamu ndi bubi kubanga. Sidibu sinzali obulungi ennyo ate sinzali obubi ennyo. True that. Okay. Okay, we yabadde grenade official naye ng'ate munene munene yebigamba. Abadde yabyogedde dda actually si munene munene doctali mwe abasajja bano buli omu alinako title ye. However, ndowooza ye nga grenade era ng'obuto bwe webuto bwe bumugamba but actually I should believe nti abantu bo balina okukola yes. Katusabe government ejja kiraba mu social distancing weribe bakkiriza mujja kukola kasita okusabako okutuuseyo musabye mwebalire ddala ku nsonga ze zimu. Atwaguddeko ku mukulu.